ebitundu bulina essula namba chapter 11 of the Constitution of the Republic of Uganda. Era nga Uganda twasalawo nti tugenda kubanga twefuga mu mbeera ng'obuyinza bugibwa waggulu nga bukka wansi, embeera ya decentralization. Nsaba tube nga tutegeera nti no obuyinza buno bulina okuweebwa ekitiibwa kyabwo. Kye twalaba ku Lwokuna nga n'olunaku terwaweebwa public holiday nga n'abantu sensitization teyagenda mu maaso, abantu bannayuganda bangi balowooza nti okulonda kwakoma nga 15 kokka, ne kakati wadde nga tulina okulonda nga 22 newankubadde kati tulina okulonda nga 27 January Tuesday eno ku level z'abamayors, tewali n'omu amanyi nti waliwo okulonda kwa municipalities n'okulonda kwa divisions. Bannayuganda tebakimanyi nnyo. N'olaba nti nga 4 February waliyo okulonda era nga local government leaders bagenda kuba nga balondebwa. Ne bwewuuza nti Uganda ddala tukyawa ekitiibwa enkola eyasalibwawo nti decentralization, kubanga eyo political decentralization kitegeeza okulonda tekukoma ku national level yokka okwaba MPs ne ba presidents, nedda kulina okukka ne wansi. Naye ekitiibwa kiriwa ekyo kiteekebwawo okulanga abakulembeze bano nabo baweebwa omuzinzi era ng'okulonda kwa local governments nakwo kuteekebwamu amaanyi. Ebyo ng'obirese olaba okulonda kuno ate ko kwayitiridde wotuuka mu Wakiso wano. Twatunuulidde ekitundu ng'entebe, abakuumaddembe ne bajja, bano abaddewo ng'aba bulijjo ne bagambibwa nti kati bo bagenze mu lanchi, bali abakuumaddembe ne bajja ne beefuga okulonda okugenda mu maaso. Bw'otunuulira presiding officers abaweereddwa mu Wakiso, tusaba mube nga mukuumaddembe, mulembeke kwagala kutaguula Wakiso district ku buzibu bweyitamu n'embeera gy'eyiseemu. Muleme kwagala kubanga Wakiso district kyekirinnyirirwa kya buli omu. Abantu be baweerezza okulonda tubasuubira nti mwalayidde okukuuma ebiwandiiko n'okubanga buli ssekinnoomu ng'omuntu mwategedde bulungi mulina directive ti buli ssekinnoomu ng'omuntu olina okulaba ng'olangirirwa ebituufu ebiba biteereddwawo. Lwaki mufunyeyo akadde nga mwe mumala okulangirira ebintu ebituufu ebiri ku polling center oba polling station, ate we tutuuka ku ttale center ebintu bye buweerezzaayo bya njawulo nnyo, kuba tukisanze ekizibu nti mwe ba presiding officers mwe mufuuse ekizibu, mutuuse ebintu birala nnyo ku ttale center y'e Wakiso. Wolaba ekyatuuse Wakiso mu kulonda okwabaddewo nga 22 January, ba presiding officer mwenna mwabaddemu n'okwekobaana ng'abantu baffe ebintu ebyakoleddwa era tubivumirira engeri gye mwakuttemu okulonda okwagenze mu maaso kwa district level. Tubasaba okulonda kuno okutandika nga 27 January ne 4 February muleme kuddamu kukola bintu bigwe mwakoze, muleme kutabangula mirembe gya bannawakiso, muleme kulinnya ku buyinza bannawakiso basazeewo, kubanga zino level za local governments zisalawo kinene nnyo ku buntu wa bulijjo era ye service esookebwamu. Ensonga endala gye nsaba nvumirire nga nze omukiise omukyala owa district eno eya Wakiso, nvumirire embeera eyatuuseewo nga waliwo okubanga obulamu n'obutonde bw'omukyala butyoboola. Abantu abayingiridde Mama Baby Kyagulanyi, First Lady wa National Unity Platform, abantu mu abasajja ne mujja ne musalawo omukazi ne mumwambula, ne ekitiibwa kyaffe ng'abakazi ne mubanga mukirinyira mukityoboola. Tuvumirira embeera y'okukwata omukazi ng'abasajja bwe muzega mwe mumukwatako. Tuvumirira embeera egenze mu maaso ng'abakazi bangi essaawa eno bakwatiddwa ne baba nga bateereddwa wamu n'abasajja. Abakazi ne bakwatibwa nga bo bateereddwa mu ssero y'emu, omukazi n'ateekebwa mu drone y'emu, omukazi n'ajja nga abasajja be bazze omumukwatako. Nyonna gye muli abakuumaddembe, tubasaba musse ekitiibwa mu butonde bw'omukazi. Tubasaba mutusseemu ekitiibwa ng'abakazi. Tulina ebizibu ebitumala ng'abakazi, naye muleme ate kugattako nga nammwe mutyoboola embeera gye tuyitamu ngaffe abakazi. N'olwekyo tusaba buli kimu kyonna kiddemu kigobererwe kye bayita enfuga y'amateeka mu Uganda, the rule of law. Tulina constitutionalism, tubeere nga ddala ateekebwamu ekitiibwa. Bwe tuba nga twayita mu buzibu nga Uganda era twokyogera nnyo mu preamble yaffe ya constitution ya Uganda, ate tuleme kuddibwa mu maziga gano, naye mu byonna tusaba eddembe ly'omukazi liteekebwemu ekitiibwa nga bwe liwandiikibwa mu constitution mu article ya 33, era omukazi aweebwe ekitiibwa, omukazi abe nga assibwamu embeera ze n'ekikula kye ekyo ekitiibwa ekimusaanidde. Tuvumiridde ku najja nasiifa engeri gyakwatiddwamu njagala okiteekeko nga gwa local government omugondi wa National Unity Platform ne bamuweebuula mutuna bwoba omuwangudde mukwate bulungi. Tuvumirira n'embeera eyatuuseewo e Wakiso district ey'okubanga otuuse omumukulula, otuuse okubanga empalo ziyuzayuza, otuuse okubanga buli kimu
okiraga naye tuvubira embeera y'okubanga abantu batuuka okukwatibwa mu ttale center tetumanyi kiki kituuse ttale center ye Wakiso okubanga enneeyisa ya ttale center yo yanjawulo ate ku birala byonna naye tuvumira embeera y'okutyoboola eddembe ly'obuntu si ku ttale center kwokka naye tulina ne polling centers eziwera nga ba polling agents baffe betuweerezaayo ate batuuse ne babanga nabo bagibwawo abalaba baforcinga okuba nga basayininga nga basayininga blank declaration forms ne babanga ekitiibwa kyaffe ekyokuba nga twesimbyewo nakyo tekiteekeddwawo. Kati kali tuleete tusobola okutereeza ekintu kino abakulembeze naddala ab'ebyokulonda awamu n'ab'ebyokwerinda musobola okutereeza ekintu kino tukomyawo erinnya lyaffe erya maama Uganda kubanga ensi yaffe efuuse ekisekererwa efuuse ekitagasa. Tulina ekigenda mu maaso ekyokutagetinga ba top leaders aba mu National Unity Platform era nga ngenda kusooka okweyogerako nga nze nti olunaku lw'okulonda abasirikale baabuka ekikomera ne bagwa mu luggya lwange era bwe baatuukayo mukyala wange yali mu nnyumba famire yange yali mu nnyumba munda ne babagamba baggulewo ne bagaana ne bagamba oba temuggulawo tugenda battira munda kola okutumalamu amaanyi n'okututiisa naye pati eno eri registered era mwatukkiriza ne twewandiisa naye nze omusajja atamanyi na kusala nkoko lwaki onteekako amaanyi agatuukaawo. Ekirala nti ba polling agents baffe babakwata ne babajjawo ku polling stations era kati balina enkola gye batandise okukola kirabika ndowooza amakomera gajjudde kubanga bakola pick beat and dump. Waliwo omwana bamuyita mukomazi abeera mirembe bamupiikinze ng'agaba 22 yabadde ku St Stevens polling station awe Kanaala era yabadde alinya piki yagende abasajja ne bamugwira abasirikale 3 ne bamutwala ne bamukubira mu drone n'abanga takyasobola dde okuwanika omukono ne bamudampinga enatete ku poliisi era ne poliisi yamutidde omukwatako ng'alabika abulako katono afe paka twasindiseyo omuntu n'amunona n'amutwala mu ddwaliro. Omulala bamuyita Luswata era yabadde akuuma kalulu kamaanyi awo ku Church of Uganda ebunnamwaya ne bamupiikinga mu drone ne babatutte basatu n'enkola gye batandise okukola kirabika ndowooza amakomera gajjudde kubanga bakola pick beat and dump. Waliwo omwana bamuyita mukomazi abeera mirembe bamupiikinze ng'agaba 22 yabadde ku St Stevens polling station awe Kanaala era yabadde alinya piki yagende abasajja ne bamugwira abasirikale 3 ne bamutwala ne bamukubira mu drone n'abanga takyasobola dde okuwanika omukono ne bamudampinga enatete ku poliisi era ne poliisi yamutidde omukwatako ng'alabika abulako katono afe paka twasindiseyo omuntu n'amunona n'amutwala mu ddwaliro. Omulala bamuyita Luswata era yabadde akuuma kalulu kamaanyi awo ku Church of Uganda ebunnamwaya ne bamupiikinga mu drone ne babatutte basatu then ye nga gubasinga okwagala ababiri ne babatusuula ku poliisi y'ebunnamwaya ye ne bamutwala mu drone ne bamukuba era bamusudde nateete. Ise 10 nga tugenda mu kalulu ka kulonda president n'ababaka n'akalulu ke twakayitamu tulabye abantu baffe bangi bakwatiddwa basibiddwa abamu bamaze bagalirwa ne bamala ennaku mu buduukulu oluvannyuma ne basimbibwa mu kkooti okwongezebwayo makomera. Abamu tetunnamanya na gye bali bangi bakwatiddwa mu bitundu ebyenjawulo mu Wakiso muno mu Kira mukka bakuttemu abasoba mu 10 Nansana bakwata Kasanga tibakwata nga bakwata abantu nga babajja mu maka gaabwe babajja ku bodaboda stage zaabwe babajja bakolera ne babasindika mu makomera. Abamu twagezaako bawonde tubasanga mu buduukulu paka bwe bayongezebwayo mu makomera. Tukimanyi nti n'amateeka gaffe nga bwe gakyali gagamba nti abantu bano ba suspects naye ate olwaleero tulabanga ebitongole bikuumaddembe bikoze kinene byefudde nga ebiyambako ekibiina kya NRM okulaba nga kifuna obuwanguzi obwo obw'ekibbi era ne ba agents baffe abamu bakwatiddwa abamu bakwatibwa mu kiro nga batwala DR forms abamu ne DR forms ne zibabbibwako ne batazituusa gye zina kutuuka kwegamba olaba nga security yefudde nga akabinja akakwayambako ekibiina kya NRM okufuna obuwanguzi obwo obw'ekimpatiira. Akakiiko ebyokulonda tukasaba
bwe muba mulowooza nti mwabakyatega akalulu kano mukole ebitono nnyo ebibagiza mu mateeka. Ne offices zino endala ezeetengedde nga office ya ssaabawabi wa gavumenti nga kooti tuleme kubeera nga mwe muyisa ba agency baffe abamu bakwatiddwa, abamu bakwatibwa mu kiro nga batwala DR forms, abamu ne DR forms ne zibabbibwako ne batazituusa gye kutuuka. Kwegamba olaba nga security yeefudde nga akabinja akakwayambako ekibiina kya NRM okufuna obuwanguzi obwo obw'ekimpatiira. Akakiiko ebyokulonda tukasaba bwe muba mulowooza nti mwabakyatega akalulu kano mukole ebitono nnyo ebibagiza mu mateeka. Ne offices zino endala ezeetengedde nga office ya ssaabawabi wa gavumenti nga kooti tuleme kubeera nga mwe muyisa babakozesa nga payipu okuyisa mu buyisa, abantu ne bakwatibwa ne mbagulako ekisango kyonna ne mbasindika eruzira. Twategereko eruzira nti ennaku zino z'omusanvu basindisa abaana abawera n'ebitaano mu makomera. Amakomera de gajjudde. Olwaleero kooti okufuna beyiro ku misango gye bayita egy'ebyobufuzi kifuuse kizibu. Kwegamba abantu n'obasindika ng'obasindisa kubonaabonera bubonerevu mu makomera. N'ekyo tusaba nti kino abantu baleme kitundulira nga nsonga ya NUP. Abakulembeze baffe abamu bakyabuziddwawo, ba deputy president bakyabuziddwawo, abalala babaguddeko, Honorable Muwanga bamuguddeko ogusango ogunene nnyo ng'ate ye yali victim. N'ekyo nze kyenjagala okusaba bannaaye nti abantu bonna buli alina eddoboozi lyonna tokitunuulira nga kya byabufuzi, tokitunuulira nga kintu kya NUP, kubanga bano abantu abagenda mu makomera bannaalumanya ne ssaalumanya. Nawulidde eriyo ebiri ku mitimbagano batuse ba terrorist babayita ba hooligans. Bano bantu abavaayo okuwagula ekibiina ekiriwo mu mateeka ate era nga tebalina musango wabakoze. N'olwekyo njagala okubasaba nti bannaaye tudde kukola ekitono ennyo ekikkirizibwa mu mateeka. Ono kadde mu Luganda lumu ebyokulonda tukasaba bwe muba mulowooza nti mwabakyatega akalulu kano mukole ebitono nnyo ebibagiza mu mateeka. Ne offices zino endala ezeetengedde nga office ya ssaabawabi wa gavumenti nga kooti tuleme kubeera nga mwe muyisa babakozesa nga payipu okuyisa mu buyisa, abantu ne bakwatibwa ne mbagulako ekisango kyonna ne mbasindika eruzira. Twategereko eruzira nti ennaku zino z'omusanvu basindisa abaana abawera n'ebitaano mu makomera. Amakomera de gajjudde. Olwaleero kooti okufuna beyiro ku misango gye bayita egy'ebyobufuzi kifuuse kizibu. Kwegamba abantu n'obasindika ng'obasindisa kubonaabonera bubonerevu mu makomera. N'ekyo tusaba nti kino abantu baleme kitundulira nga nsonga ya NUP. Abakulembeze baffe abamu bakyabuziddwawo, ba deputy president bakyabuziddwawo, abalala babaguddeko, Honorable Muwanga bamuguddeko ogusango ogunene nnyo ng'ate ye yali victim. N'ekyo nze kyenjagala okusaba bannaaye nti abantu bonna buli alina eddoboozi lyonna tokitunuulira nga kya byabufuzi, tokitunuulira nga kintu kya NUP, kubanga bano abantu abagenda mu makomera bannaalumanya ne ssaalumanya. Nawulidde eriyo ebiri ku mitimbagano batuse ba terrorist babayita ba hooligans. Bano bantu abavaayo okubakulembeze baffe abamu bakyabuziddwawo, ba deputy president bakyabuziddwawo, abalala babaguddeko, Honorable Muwanga bamuguddeko ogusango ogunene nnyo ng'ate ye yali victim. N'ekyo nze kyenjagala okusaba bannaaye nti abantu bonna buli alina eddoboozi lyonna tokitunuulira nga kya byabufuzi, tokitunuulira nga kintu kya NUP, kubanga bano abantu abagenda mu makomera bannaalumanya ne ssaalumanya. Nawulidde eriyo ebiri ku mitimbagano batuse ba terrorist babayita ba hooligans. Bano bantu abavaayo okuwagula ekibiina ekiriwo mu mateeka ate era nga tebalina musango wabakoze. N'olwekyo njagala okubasaba nti bannaaye tudde kukola ekitono ennyo ekikkirizibwa mu mateeka. Ono kadde mu Luganda lumu yogera ku local government ebizibu byolabyemu okukwata